Mbalamsa kwenye mbali nyo gena maso nukubanga mtu gobelida Nze waswa Emmanuel, subscribing waku waswa Emma YouTube channel Sakuno mti mbaga no Oga Trust Media Uganda. Program yukutusi wako Biva Organic Access Building Rubaga Road Gabli Joe oino gende umsao Biva na kujanjaba Na usolo kubanga obeda bulunji nyo ni wata bao chigana Eri ugulambu, wanyo ugulambu webusoka Abasingate mchua biruzo kuba kusimu ebeda kuscreen za fao Osolo kubanga te olinkinga pune Biva kwa Access Rubaga Road. Agali wo maulide okusinzi ya kuketu wafunye Mbade mchibaiti Rema ya kamalo kuzaro of recent. No one could believe nti asolo kudamwati na abeda lubuto again Olubuto lwakubiri. Ndoza kati Dr. Hamza alabika alimu kumalao sentezi ya teka mumbaga. Omanyi Dr. Hamza ono mboya wasa Rema mkume bili mu yali bili meka bili kumi na mwenda November wetu wali na bingo wano yali na bingo na mungona na bingo embage eno yatunda nyo yali mu sente mpitirifu nyo atecho kubiri da Dr. Hamza. No one could believe Dr. Hamza solo kutekinga over obulambwa Rema kubanga alia mjie kusta Uganda's biggest export amanyikidu wange di Kenzo. Banji ba mjimbirida lwashitazala mukazi mkazi amulimba amusibase amusibe mbuto bichi bichi at the moment wale ba mugambi nanti katuka kasera nga yevuma lwachi ya wasa Rema cause ebigambo byali bisuse nga bamba gamba mukula ni baduka nokuyuwa nuzani sayo na izo kudayo ewa Kenzo. Wabula muna yengo wabaiti buli muto wane programs ezo wabula mbwe Dr. Hamza yale manchi yali akutele yali mugumu nyo kuchichi joo kundako waita akasera katono after very many words ebya itingana tugeno kuchara zinganga Rema yali lubuto ilabu watu ya maliliza azali de Dr. Hamza umwana na Hamzara ilani mamutu tela u ilaba tiyo kufumune wongero kumanga mnyuida kademu kujongero kakasa ndi omusajja kino akikwasiza maanyi kwe kubeera nti omukulu amanyikiddwa nga Kasuku wa Dembe FM naye Kasuku y'omu ku atwali kuloza ennyo ne Rema omuku amanyi ebyama bya Rema okusinga omuntu omulala yenna yavudde n'asobola okuba ng'atunnyonnyola nti munnange saawa yonna tugenda kwatandika okulaba signs z'olubuto olwa Rema omanyi omukulu okulaga serebu nti ali lubuto wemala okuli olugambo mutandika okugoberera posts zino abantu basinga nti mutya nnyo kuwa posts Facebook posts, IG, temutea kuzua nyo bude. Na ye, bude. Na ye, kuzua nyo bude. Na ye, bogobeda ba imbibo na, abazi betu zenga togela konti gundi alibuto. Okufa information nweri iki inze. Gwitani kukwali meze jidaka wangamu samfu. Wajia kuyalizi nga vitu okina tibida vitufu. Orani kukula banga posts zawe abamu ku internet yabula for example Juliana yabula buzi yeda muku postinga abalala atandika okukuba ebifaanani nga obulo talulaga ebisele bisinga babera postinga selfies zoka nga owabera olubuto wa pregnancy tajiraga omukyala vinka akasera kyali agenda okuzalira omukulu neri omwana yabula ku internet umalaka sayo damula bako so ezimu kusaindize leba kubebogera ku celebu nti ali lubuto tokoba wenzu butamula bako gwe nga lubuto gwe linda bulinzi okubale bamwogedde ko marking posts agenda okuda mutekayo ojja kulaba nga zau kana nyo kubanga ba celebrities banenge jawe balange ngoye bagala okulaga emisone ejenjawulo babera bambala figa into zira bibi into jira jone chigwayo wabula okuva emauli ga government ya lubuto todda mukula ba post yo na eraga mubiri gwe kabina bichi arenga ku postinga faces zo call us bigere byoka olusi fani fani bili fani fani obo ku postinga ebikadde sokati Rema Namakula echo mukiride ngembaga in time from now mwolekedde okutandika okulaba signs and symptoms eziraga nti omukyalo ono ali lubuto we celebrate with her kubanga okubeera olubuto kintu kirungi azaala amalirize jjukira Rema currently ayina ye abaana be babiri kitegeeza bw'anaaba azadde ono ajja kuba ayina abaana be basatu then Dr. Hamza ng'abantu gwe bali banyooma nga bagamba nti is inferior okwagala Rema abayongedde okuprovinga n'okudisprovinga abo bonna abamuyisaamu amaaso n'abatamukkirizaamu n'abalowooza nti nnamba lujiga kyo kitegeeza sodo maintaininga sodo mukuuma
kubanga omuntu nga Rema is so expensive okulambulira Kazarias sente atwala nyingi olina okubanga olinamu ku sente. In fact ezimu ku qualities ezisooka ku musajja agenda okwagala celebrity olina okuba ne sente, ebisigadde byonna bijja luvannyuma. Oyinza okubanga tolina nyingi naye nga you can sustain her life ngaosobola okusustaining obulamu bwe mu ekyo ky'abayagala. Tekitegeeza nti olina okuba n'akawumbi omwagala kuba singa byali ebyo, singa baagala basajja nga bakirumira, singa baagala basajja nga basudiru n'abalala. Naye ogaana osanga omuntu ali medium nga yagadde celeb kati nga Dr. Hamza. So kiba kitegeeza just to have that maintenance fee nti ayagala emmotoka ey'ebbeeyi mu myezi esatu solo gimufunira nti ye can you make her sleep in a very expensive house eyiweza akakadde n'okudaagulu emitolo nga 8 nti kirungi you can osobola okumuyambako n'agula engoye nungi ezebbeeyi ezimutera kumutino nti ye can you sponsor some of her music videos nezitambula n'okuma promotions nti ye. So the medium class kasoba ng'osojja affording ebamu ne miliyoni zo kitegeeza abakyala bano oba osoma affordinga. So Dr. Hamza bonna abaali bamwogerera nti mwavu talina sente Rema yamuwasiza bulaya atademu sente asobola okugenda maaso nga approvinga kuba ne bwe yandibadde talina sente siroza nti Rema yandibadde naye naye kitegeeza naye ateekamu kubanga omuntu atuuka n'ogula eddwaliro ejjinja ne baliteeka kawunti lyabwe kiba kitegeeza akasente akola ki alinawo. Then ndoza n'omukwano gwasobodde okulaga muwala wa Rema Amal omanyi Amal yatuleeta okusika omugwa ebiseera ebyali bitirivu nyo ebya Kenzo akavini kabeera mu Kampala no mpaka Kenzo twamugamba weesonyiwa omwana kasita wuwu bali mukuddiza nga baagadde n'akitegeera era n'akivaako ne Rema teyali mwetegefu kutamuwana emukwasaani Kenzo. The on top of that nti omukwano ogwo ne bondi omukulu Dr. Hamza gye yateekawo eri muwala wa Rema yasobola okubanga eyamba nnyo kinene nnyo okwongera okubanga eziba relationship n'okuteekawo kowa wakati w'abano ababiri. So lafu nesobola okubanga estanding nga neyimirira era obulamu ne butambula. I mean this tv yonna Rema nga kali yegudde tekyatambula bulungi si oli Rema. Actually Rema yali omufumbo ewa Kenzo si ye Rema gwe tuyina kati nti amaze ebbanga tafulira olubeera lwa hit tebukyaliyo kubanga ebiseera ebyendeza bwe yayimbiranga nnyo ngaali ku favors za Kenzo nti kakazi kati tubasaasiranga nnyo embeera gyekayitanga mukayimbanga real life bwamala okufumbirwa naaba nga nakipya kyayinza kuddamu kutugamba kati nga music byawandiika tebukyaliyo. Ah kati bwabanga Dr. Hamza yayagala celebu oli yali hot nga bwoma trendinga namba zaakendera mezigwa naye bwe bali kitegeeza nti omukwano gwe gwakulembera byonna then ebirala ne bijja oluvannyuma kitegedde bulungi nnyo. So kati kyekyo katonge tubasabire bibere birungi nnyo gye bali obulamu bwangwize eri abawagira bonna. So ab'ebigambo mwenna just give it time proof n'ebisigadde in just a period of few months from now ojja kuba osobola okubanga otegeera kyonna ekyetaagisa okusobola okubanga ate ofitinga out n'okumanya ebyo ebigenda maaso okusaidiza eyo wanoga kuwaso Emma YouTube channel kw'osinzira okubanga omanya emboozi ezirina okuba ngoberera bannaffe baagala ogenda ebweru bena abanoonya emirimu bane muno obwavu bw'e Kampala picking up nafo connecting ku namba yange esimu kimanyi ate tugende kata tugende mbanga getoloddewo ofune sente